SB4 Media feno Tuggussa Enssonga omukulu n'omuto ensonga tuzigonjola likinga commentinga subscribinga elisisa obisanga ya SB4 Media yafe Tuggussa Enssonga. Njagala laba ku lupapula kuba mama lwayagala. Neno gamba mama yali mama Fati. Bwe nagenda yebwe nti namugamba lwakwanti abantu basalamu bo kye baagala. Very safe. Ne bona leta muhozi nga yakafuna obukulembeze nanteekako emmundu ku mutwe. Salya. Tijja kitwa kubanga mukyakwatagana nnyo ate omuluma kwe najireka ku mwago ate najirumako. Pozi ng'oggyeko abatamanyi naye abamanyi bakimanyi ndi muvubuka mugezigezi. I see disaster and I see how I can make it an opportunity. Ofcom Training Center ettendekero erisoose mu ggwanga okutendeka abaami n'abakyala ku by'okusibayo n'okukola ku bya tekinologiya. Twakirizibwa Ministry y'ebyenjigiriza era nga be bawa n'abayizi satifikeeti y'eggwanga mu masomo nga CCTV camera, intruder alarms, access control, time and attendance, electric fence, CCTV operators, basic solar, automated gates n'amasomo amalala mangi. Ate nga tusomesa ab'okumakya ab'akawungeezi ssaako ne ku wiikendi. Wabula gwatasomangako teweeraliikirira anti naawe tekulese mabega. Weewandise kati ng'otukubirako ku nooti 7663177855 oba ku nooti 7 nooti 19 nooti 928 oba tusange ku kitebe kyaffe ekikulu Makindye Liwafu Road wezikyukira. Are you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaansons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Yafe Tuggussa Enssonga amatumu ganjazike kabawala bashevinga nga mujja mutulabeko wenane wekolokota nnyini akabumba korona akapalo yambala akapya abaami bayombye mubanga ebisaanyi obuviiri obumera bubafumita busiiwa nosiiwa bubanga akamyu era nze kyenteesa afunye makirumbirawo. Ku SB4 Media Tuggussa Enssonga kwe tuli muzzukulu wa Kabajja yakubuuzaako oli otya osebye otya gigenze gita gy'otuusizzaako engalo. Kyensuubira nti buli omu abadde alindirira interview eno naye maze ne njikuleetera abatuteekamu akasente be baziwa & Sons bali akumukuwana akeedi bakuleetera ebikozesebwa mu kisenge, bed covers, duvet covers, amasuuka, blankets, pillowcases, ebitanda, emifaliso ate nga biri ku original. Olunaku olwaleero tuli Dubai, tusinzidde wano ku Impombo restaurant e Dubai Deira ku kizimbe kya Montreal Hotel. Gwali mu Dubai jangu buzzi wano ku Naif Police wansi waawo buza ku Montreal Hotel nojja ne weera ku mmere eyaffe ey'ekina Uganda. Musajja setting ekifo kye wabeerawo osobola okubanika birthday party osobola okujja kuwa ekifo kya bwereere meetings ez'enjawulo baby showers bridal showers ne parties ez'enjawulo jangu kifo kya bannayuganda nga tetusosodde mu byabufuzi nti wali wa kibiina w'ekiti oba wa kibiina w'ekiti gojja buzzi era Mr. Hassan Deluxe nkutumiddeko nnyo
Ajati nkutumiddeko nnyo nkwagala nnyo mami wange wamu ne management yonna abaana ba manager batuwano ku kamera akokulya toyanziza service mutindo nnyo ku yidi twali waneeno era steeka yangambye mbebaze mwenna abatindiga ngendo ne mujja ku yidi ne mutuwagira kimere kyaliwo so tebaatuma abaana baali ekimere era seeka ngenda kubanga munoonyako katubuulira ekikoza atya amatooke sebbanga yekagenkanawo ku lunaku lwa yidi wetwogera seeka yagenda okuva mu kisiibo ng'olubuto olukoze naye okuva mu yidi ate just lunaku lumu olubuto olukoma eri wetwogera ali mu jimu akola ku lubuto asalaasala ku lubuto awo tulina mukulu Sun.Ug bannange violence tulina mukulu Sun.Ug Yalya lero ntambuddeko kuko naye buli muntu ng'agamba siyo Yalya siyo abantu lwaki bakwita Yalya gy'obadde embeerera ze zimpita Yalya onooba mwangu obulamu buli butya ndi bulungi muganda wange sitoma nabaddeko ne Akiliza Juliet Nakalema mama w'abaana bo n'agamba akutumiddeko nnyo weebale kubeera ng'ate omubeererawo yatweyanjuliddeko yagambye kabwe katula k'ebisebuka eyaliibwa Akiliza Juliet Nakalema w'abanoonya walya tewalya katula k'ebisebuka sijja mirabiweke yammwe ndi ne SB4 leero so tusaba kutweyanjulirako gwe nga gwe amannya n'eddoboozi bampita Sun.Ug eyayimba bakadama balina amaalu amalo bakadama balina amalo wali fibine ashakama embwa ya kazungu temunvuma saako mooko nenyimba n'obwoya amatumu ganjazike kabawala bashevinganga mujja mutulabeko wenane wekolokota nyini akabumba kolo n'akapalo yambala akapya abaami bayombye mubanga ebisaanyi obuviri obumera bubafumita busiiwa n'osiiwa bubanga akamyu era nze kyenteesa afunye makirumbirawo so tuwema kapena kabakadama balina amaalo ndi excited nnyo okubeera waneeno ku SB4 Media omanyi ono bulwembeera naye embeera ndaba ku certified blogger omanyi abamu ffe twasoma tumanyi ekigambo blogging kyekitegeeza omuntu blogger ye muntu genda ku Google omuntu blogger ye muntu akwata omulamwa katugeze waliwo omusujja gw'ensiri e Uganda n'okwata omulamwa n'ogamba tugenda kugenda mu bantu nyumba ku nyumba tulabe omusujja gw'ensiri guno guvaawa tukwate amawulire tugambe nti guva mu bidibadiba eby'amazzi ebiregamye guva mu kasasiro tukole omulamwa tulabe gavumenti eyambye etya okuggyawo ebidiba nkwata mu ngalo n'otamalaayo so wembanga ompadde ekitiibwa ekyo era nkwata omulamwa nti sani wabanga yalya ntuuka ku gurawundi ne tumanya nti waba yalya kiki ekyaleetera okulya ye wabanga yalya n'awoomerwa lwaki omwana yavaayo ate n'ayabya ebyama yensonga etulese olunaku olwaleero tutambuddeko leero ntambuzaako buli wetuyita erinnya lyo tebakyalimanyi bagamba siyo ye yalya wali oba tewalya so ogenda kukyusa erinnya ku TikTok wetumeko nti walya oba tewalya nakasaayo mu bayo omanyi TikTok yatukolamu effect awo bagiyita wali oba tewalira bwogenda mu effects n'onoonya buli kirungi kijja n'ekibi twakiriza so omukulu ono muswete no ennyini olunaku gw'ajabagira gye yalimu era tuzze okumanya kyavaako ki byatandika bitya byaggwerawa kuba ennaku zino vidiyo gye twakomye okulaba nga bali ne mwana muwala bali mu kuluma apple netugamba omuntu yali yeegaana ate tutuuka okuluma apple aloma ku apple twabulirizeeyo gyasula ku kazimbe kwasula kuliko kamera zaffe nkezi nga mwana muwala ajja taddeko akakoofiira kali bwe kati n'ayingira
ekiro ogenda okuyira nga basaba ayi Yesu nyamba. So tuzze okutunulira ensonga ezo, tutandikire ku ka video aka trendinga omukulu eri tetujja kuddayo ko tetujja kugendayo nnyo. Video yakusangawa video ya sirimu nali sigirabye nagiraba. Omanyi omwana yateekayo video nga yali talina account oba video yasookayo kwa account. So ekyasinga okunkuba ewala yaginsindikira yali Uganda. Mama ate yali maama, girlfriend yali muntu yali muntu kwa mama nti yali ku TikTok. Yaginsindikira okuva Uganda nangamba gwe sirimu kati dagala tugadiisa wanenga te sirimu ki. Ngenda okufuluma mu room wensula mu lukuubo abantu bagamba wuyo wa sirimu. Ya haula. Ate ng'omulimu gwe nina nali sinagwezaako yadde ne wiiki nga bwekituukayo bwekiti. Owa sirimu takwata ku mmere, okwata ku mmere yani agakuta abantu omusaayi jjukira tukola olaba gano gonna amabwa siina eno teri kabootonga Dubai sirimu butansammukira wazimba ne katulika mu bimanyi. So omulimu gwenkola nga tegusobola kunzikiriza kubeera ogenda okufuluma nga buli omu bane sirimu munene olaba osobola okubba embuzi oba n'okola ki bwe biyitawo ebbanga boddayo ku kyalo nga wabombamuuko aba babeerabira ddala naye sirimu ne bwe giba myaka 5 oli lwakusanga agamba owangadde n'obulwadde bambi. So video eyo buli omu wotambula nga bakugira yansuzanga seebase kyoyina omanya sirimu kyali kinene nnyo. Watya nnyo kaali kabadi omukulu yagezaako tugamba oluvannyuma awo tetucwacwayekana nnyo naye nga sirimu kyali kyagenda wala. Ate mu katambi ako mwalimu abantu, mwalimu ggwe, mwalimu Timo gwe tutamanyi oba yaani, mwalimu Kajoni gwe basinga okutya ne manager Mutaawe. Nze nali ku ground. Nze nali ku ground omanyi nkolaga inbox yange si Timo bagambanga Timo mulala bizze luvannyuma nagamba yo Timo wakakaawa naye bagambanga Timo mulala kubanga live omwana yazikoleranga nawa Timo oyo wakaawa nga bagamba Timo mulala. Nze ke yali ku ground nga nze kasobola omukwatako omwana kubanga twasooka ne tusirika nga bwaleetayo video emu emisana ekiro nga akola live naleeta video emu nga kitulina okukola tulina omusinkana to engage with her. The main important thing was to engage with her, tubeeke engeri gye tumanya obuzibu ki bwayitamu omusindikiriza okukola byakola kubanga naye nkuzaayo kemabega katini wakwawandidde ekimuli nga nkugamba kuba bloga waliwo omusajja bamuyita Jjajja Ichuli. Jjajja Ichuli oyinza obonda aba bw'aba tandabye mu kasale mu kamuweereza. Jjajja Ichuli yajja mu bantu bonna bano sima baani basijja kumenya amannya kulumba nga bagamba Jjajja Ichuli najja n'agamba nga ye omuntu alengerera ewala n'agamba nedda omwana ono singa yadde ayagala gamba banne nti ayina akawuka yandibadde tayogera linnya lya muntu naye kasita yamenya amannya bw'ati wekkata ng'ate amannya agamenya agamba mmenyako be bamanyi ne mmanyirawo omwana oyo alina kyanoonya naye ng'abantu abalala bonna bagendera mu ggaali ate twafuna obuzibu obulala buli muntu munaye kati alina essimu bloga. Nze abantu bajjanga mu inbox yange nga ba Facebook friend bayina group ya WhatsApp y'ekika kyaffe basinga n'obungi naye nga naye aŋŋamba ayagala kunzijjako interview abakuno ku Dubai. Buli omu alina essimu kati akola Facebook page ne YouTube. Oli omwana abeerawo ku TikTok nga amayiminga ennyimba z'abakumulaka bina n'agamba follow me on my YouTube noga tugenda kukolayo ekikutu. Singa omuntu aveeri ng'ali Uganda nakubira essimu nagamba bali mu kunoonya wabbye embuzi ekiro kyakesezza leero osobola okutya ng'ali Uganda naye nga gwe kuno kwoli ene Dubai omazeeyo emyaka ebiri toddangako Uganda. Omwana nakubira essimu nagamba nti bali mu kunoonya wano poliisi woli weekweke wabbye embuzi ekiro kyakesezza olunaku lwaleero osobola okutya? Asobola kutya naye example gy'olisengeri distant nnyo
bino byegambe byali wano nkugambye si tebyali na wano byali ku mulyango gwange w'enfuluma nina ensonga lwaki nkikubuuza osobola ensonga ngitegedde ensonga lwaki nkubye ejjinja limu so wasinga togeze omwana wa wano ndabe ku wano omwana bamweta Shamimu seka bamweta ne ajja akiwona abadde yebikira atusavinze wana akamere abadde n'akabino oba atabadde nako bwana kale tugende ne Shifa singa Shifa ajja kadde Shamimu Shifa tebabira naka singa Shifa ajja nga wayiseewo emyezi wayiseewo omwaka najja mawuye n'agamba saani nina omwana wotumulabeera kangende ku poliisi biki osobola okutya n'okya neera mu kusooka tetwatya mwe lwakuba mwe mwalaba olaba evidiyo eyo we nagenda omulaba yali akulana ku lwakuna fe tetwatya sinnamalayo kale malayo singa omwana yajja n'agamba nti nina omwana wo osobola okupapala n'ogenda ku DNA togenda singa omwana abeere n'agamba nti walya kagumanyi nti walya osobola okugenda ku musabiro gende bankebere nkakasensi nti ndi mulamu era singa kyokka kyayogera nti twalya nga temuli mu bya siriimu nattanishinga linnya lyaffe tetwandifuddeyo si yasoose bangi ffe tuli golabanga okubeera n'emitwalo 2 egy'abantu abakumanyi n'okubeera ng'okola videos miliyoni z'abantu ne ziziraba olanga ekitono naye abantu bangi bavaayo ne batwesibako sani walya nedda mukama wange kiki ekyakutwala ku musaayi nga tewalya nali nteekamu visa okujjawo nga video tewagira omutima lwaki gukuba oba tewalya nze SB4 bwe nagenda ew'omwana oyo omanye ekigambo kye namugamba mpeono maama omumanyi no bwe nali ngamba tetunnatuukayo ntwebuuza kubanga bankubira ku kasimu noŋŋamba ngenda genda mu ddwaliro bankebereyo bandi mulwadde naye nga nga bagenda kunkebera ki nga uteekamu visa oba si visa wane Dubai tebalina kuno wakamala kuno emyaka emeka emazeeko emyaka 4 kati emyaka 4 wakagenda mu ddwaliro emirundi emeka okukebera emirundi 3 nga naye za visa zonna anti ya emirundi 2 giri gye wakebera ku tikiti yokuja 2 tebiriyo njaka naye sinafuka kati kuguno watulaga tukakasa nti yali coincident anti byagira era singa nali namala doko ekebeza singa saabisaayo yali coincident no akatambi ako wagenda mu ddwaliro wala comment sezaliko inazire watukakasa nti walya mu kamera otukubuzabuza naye nze ekituufu kyali bwe kiti mu bigambo byenze nga njogera nze siina muntu yenna I don't owe anyone any explanation of how I handle my life sexually. Oba negatta nono oba negatta noli. By the way kiraka sikyajjukira n'abantu be nali negaseko n'abanda baawo naye nze emphasis yange yali ya siriimu. So okiryalinga kifaananyi kyange ne ku mulimu. Wava mu ddwaliro nga medical gise ng'oli mulamu wawulira otya? Nze kye nali nfaako kiri kimu kakasa era kati lwaki bwe mba nali ntya nti ogamba nti nalya lwaki ntambula ne makiyini tulira ku sowaani yemu. Obuzibu nze ndi mulamu yamanya ate mwebakako oba mulamu oba si mulamu ye simanyi nze ndi mulamu muwala kyajjayo mwaliga nga taddeko akakofiira budde bwekyoakakofiira kakoze nga alina ekipale kigize kiti akakakofiira sikamanyi ye simumanyi alina ekipale kikoze kiti wansi. We strictly have a relationship with Macklin that have limits that I cannot disclose for now. Naye tulina enkolagana gye tulina ne Macklin. Anyway, yakyayinza okugamba. Wobeera naye nga mwogera yakugamba atya? Waliwo okubanga yeetuuma ekintu nga ebyaddala nga si mulwadde. Either nga anoonya fame oba nga waliwo ekintu kimwamukola ng'ayagala kukola revenge. Ndowooza bwe kyali waliwo byali atusuubiramu byataatuukako. N'atunoonya bambi n'aziira mpaka bwe yagamba omanyi omuntu aba aziira akwata akasubi akasembayo paka bwe yagamba kayerangirireko n'ekyo naye kenyini omuntu atuuka okwerangirirako siyinza kubuulira blood status ye nga y'omuntu naye
just no mumanyagana mutya n'omwana muwala ono? Makilini namulaba nasoka mulaba ku TikTok ku page ya njamwogera ndoza tekiba kibi Matiti blog ali ku Facebook asoka omulaba okujjukizamu akatono bwe namulaba ku Facebook nali n'omukulu Kajoni n'omukulu Sebunya Rogers gwe mmanyi nga SB4 Media nange nemulaba ye ne mami Fati ku Facebook ne mbagamba mulaba omwana ono yabadde anoonya buyambi naye n'engeri gye balaasemu kati ne biggwa ne wayitawo omwezi nga mulamba nze nga sijjukira oyinza okujjukira gwe awo toyinza kujjukira like twali ku Jollibee ku Ibn Battuta yali ku simu yo yali ku Facebook si ku simu yange ku Facebook buli simu eba mu Facebook nanti like sijjuke kumulaba omuntu wenna naye omuntu yasooka omuwoleza yali manfaati naganze nno mwagadde omwana avudde n'ayogera ebizibu lwakuba nti ye tamanyi kaaba ng'abantu abalala bafuna obuzibu bakaaba kati olwo ebiseera ebyo ng'ayita mu buzibu eyo gye yali mu kyalo Shalja baali agenti aleka yali yamuferamu okwo kati John mba ndi awo nga ngamba naye Makini yanoonyeza ne mulaba n'agenda ne mujjako interview ebiseera ebyo Kajoni yayinanga YouTube nga yakagitandika naye kati erabika ekuze namuko bagita Kajoni One Live ayagala agenda ogikebereko Kajoni One Live oyo patana waffe kati tutumiddeko nyonna gyo namujjako interview ne babaako oba expectation za Makini ndoza zasukka ku busobozi John bwe yali asobola omufunira kati kiringa ezange nze expectation zange yali ayagala mutwale ewa mama Fati kyenakola ne mutwalayo ne mutwalayo so gwe mu meeting okumanyagana mu buntu otuuke n'okulya wamusanga wamwakwatagana mutya? Nze mbadde enaligana akajeram ne mumupya mbadde ngambira eyo mugundi downtown mwajjanga mwatambulanga inabiranga eyo mu Discovery Gardens tewabeerabira nnyo bannayuganda nga ffeffe kakyaka bannayuganda ababeera nayo neera nalinnya n'enzija eno ku lunaku lwange olwa off nga twogera ku simu ne mutwale wa mama Fati ku lunaku lwange ekyakujja eri kujja kumusisinkana nalinnya na meeting wa mama Fati kati nengamba kati nekijjanga naye ayagala buli kaseera ngamba njasanga mama Fati bwe yakusanga wa twasinkana ku union ne tugenda mama Fati ngamba ennamba yo yajijjawo okugamba nti amutwale wa mama Fati nkugambye John yansooka omulaba anti yes John yakusooka abantu abasinga bw'oyagala ennamba ya Sun tesobola kubula bw'oyagala ennamba ya John tesobola kubula yasooka okukukubira teyankuba texting WhatsApp nemutandika okwogera nga nangamba njakwogera nawe njakwogera nembuuza buzibu kininamu obuzibu nenjasinkana mami Fati bambi omukyalo oyo mwebaza talina nnyo naye abantu bangi bakutteko lwakuba tatera nakuyambira mu kamera era singa bino tebyaliwo tewantegedde nti no balina kye baali bayambyeko oba ne bamuwaayo akasente mami Fati mukama waaba gyali nga alaba asala omusango bambi omusango gwagulamuze nga kisa mwasisinkana n'omutwala nemutwalayo namuyamba nabaako kyeyamukolera namuyamba yalina bizibu ki era byebyo bya visa byali bya visa yahanga ayingidde overstay naye nga tennakula antono yange esobola okugikamu so mami Fati namuyamba namuwa akasente ka overstay yagivaamu yagira visa owange awo netubeera nga tetukyawuliziganya kyenyinza okugamba okuva otemudamu kusisinkana okuva oli twaddamu owuliziganya yatugugumula ku luno wamusisinkana olunaku lumu n'omwezi ng'okubuulire like ekyentegeeza ojja kusanga ku union nemugenda ewami Fati gundi yabeerawa kale nomugenda wamami Fati ku lunaku olwo lwennyini era ne mwawukana kwolwo twayawukana naye kiraka naddamuko ne mulabako omulundi omulala naddamuko ne mulabako omulundi omulala ndowooza yali asoma kaawa yasomako kokokobaristatimu simanyi ssomero tyaliŋŋamba nze njogera bye yaŋŋamba yali asoma kaawa kuba namulaba n'akatabira nga muli mugundi notisi za kaawa yakaleetewako akatabo sawaka yabeeranga n'ebbaaga ye oba namusanga ndoozanga oba ava ku ssomero oba kitya namusangako n'akatabo naŋŋamba ndi mu kusoma kofi kati saamubuuza tayogera Makini tayogera musirise nnyo kati so ate nange sagala nnyo genda you see bwe ogenda ennyo omuntu oyongera kwereetera oba nga alina ekintu ekirala kyagenda okweconvenience nga muso nga kyaŋŋambako kyengenda nakyo saatawa namubuuza oba because bw'aba ataddemu visa bizibu bye bw'aba tataddeemu era bisigala bizibu so amulemerako ng'omwana wange
nti oba otaddemu vizo batutaddemu vizo. So wano tukulaba twali ku live ngekutte akati tuliko abantu ng'emitwalo gijo 10 nga ziizo ng'ojja ne Jala Trophy. Jala Trophy nkutumiddeko nnyo naye nagamba nti ffe nga SB4 Media tumanyi okubeerawo bigamba ne bijja byokka naye tubisengejja naye tetubigamba bantu. Era tusobola bagamba nti ne Jala Trophy mbu ayinza okuba ku lisiti kwali. Yamba ayinza okuba muntu mulamu mwewunya nyonza. Kati nze nyinza oba nina kumanya kati gwe tomanyi nti mbimanyi. Ffe tubeera n'ebintu byaffe ne tusirika tetujja kwogera nnyo. Jala Trophy nkutumiddeko nnyo oli muganda we. Yagadde mutumira. Abasajja bakanyama abo babeera ku Holland bambi mukwano gwange eke yali okumpi nange. Kati ate bwe nalaba live wamujja okugenda mu live. Kati mba neba senti nga live ekoledde. Naba wankubira essimu mukwano gwe nangamba nno gwe basinali mva ku mulimu nga Nkooye. Mwene sweater yennyini gye naseeka kuba nali mu ka vest n'entekako sweater. Nengamba omwana we bwe tutengeejinga naye tebijja kugwa kubanga singa nakati singa tutengeejinga naye singa nakati bikyali. Ne mulumba live. Twali twasooka ne tubeera ku mulyango nga tulinda eggwe aveeyo ku live. Mwagenda ne tunoonyereza Yalya ne tusooka tulindako tulindeko. Yali akolera live ndoza barista Timo. Ewakaawe. Nebino byonna mbadde saabigenda mu nnyo SB4 kuba makiri ne mukwano gwange. Yes. Wakuba sina kibi kye naakayogera naye nga mukwano gwange. Anti waliwo ekifaananyi ekiri mu bantu kye twagala okugjawo. Nga kifaananyi kyoba. Tutambuddeko nawe buli mwagamba wuuyo Yalya ne kinnuma lwaki bagamba Yalya. Nagambye I don't owe anyone an okulya kubi. Okulya kubi. Yoba olye. Bo tebalya. Abatugamba tubeera eri wanzu omanyi gyensula mbeerayo omusajja aneezize mu kabulangiro nga bali mu kulya ozuka ku makya naliko tugamba ffe walya abantu e Uganda nga nawe oba olya liya wamma era bwe ndaba nze muzeyi nali nkulimbye kumweba nalidde naye kati ne waba papa yennyini ng'avuddeyo mu ntebe n'ajja n'andekako ejjambiya ku nsinga ati ng'engayagikutulako nangamba walya mugamba osoma ddiini ki? Ndi musajja mu Advent. Woba oli mu Advent eddiini y'omu Advent ne tugaana okulimba naye tetujja byogera ku kamera ebyo tubalekerawo. So mugenda mutuuka nga bali live ne mulinda nga ngeggwa ngeyokolera bukolezi nga nina duty ku makya nga nina duty enkeera ne musambo tingirawo twakonkona ne batugulya bulungi timu yatugulya nalina saali nagundi yekka nno Jala Trophy waliwo ne mukwano gwa bamita Jeff Kalevu teyaliiko Jeff waliwo Jeff n'omulala bamita Steve ne tugendayo ne tubakonkona bulungi wingeji tewaliwo kane tubagamba mugjeeko kamera kati ndoza makirini oba kiki yakanyunya atenge nga nze Jala Trophy angambe man tokola ensasa ge bajja kati twali tumanye simu zonna teziriiko naye nga waliwo omuntu omu yeekwese mu kamera mukateni aleseeke kamera live. So kati bye twayogera olusanga nandibadde ebimu sibyogera ebyokuleka kwa nali nsazeewo nemereka era natuulanga mu ntebe oba nenvaawo okwo bingi ebitakwatwa ne ku live naye ne tumugjawo ne tumutwale wa mami faaki ne tutuula bungi before kumugjawo kubanga ffe kyetwali twagala kwengeginga naye tumanyi buzibu ki before kumugjawo waki ekyakutwala wagenda kumugjawo wagenda kulwana nali mbikooye abantu okungamba mbu olina wagenda kukola ki nali ngenze kwengeginga naye I wanted to have a word lwakuba nti yakalamukanga I wanted to have okuwanyisiganya oba nkyogere nti I wanted to have a dialogue that's it. Yo mwana nga yakubuza bagati mama we yakutumye neno gamba mama njagala genda kwekereza naye njagala bandageko ku lupapula olwo atwagala ku besi njagala laba ku lupapula kuba mama lwayagala mama ntumye lupapula results wayankubite simu nalyaki kumanyuko nalyaki yali mama Faati bwe nagendayo bwe nti namugamba lwakuba nti abantu basalamu bo kye baagala namugamba abantu bakimanyi wane Dubai teri odwaliro likuwa kipapula mbasema twakwadde results naye Uganda bazigaba ne bakuwa ekipapula ne bagamba kati oli negative oba bakubira bukubiza simu ne bakugumyagumya abasawo totubuzaabuza siri mu kubuzaabuza ani akutuma results tezaali results kipapula kye yali awujja mu video kubanga ffe twali tukimanyi nti si kipapula kya ddwaliro era kye natuukayo nga kye mugamba
So nze kiraga abantu mbaga omwana muno talina sirimu kati bya byonna byayogera gaba mawulire kati olaba SB4 singa omwana yenno omwana obwala avaayo nga mukulu nagamba simanyi ono yanebaka kuno tekyakola mawulire abantu bogamba jjo basuze beegatta kituufu so ekipapula mama yali akikutumye mama si yali akintumye mama Fati wali olimba wali olimba mama Fati yagamba nti genda okireeta mama Fati yagamba nedda naffe kati laba yali nga akola live leero ebintu byo tebyabeerawo mu lunaku lumu binene bigoberera ennaku nnya nga kati nga yateekangawo ne wayitawo olunaku ne twabeerako ku live ne batugamba temulwana bumulwana bajagamba kati ne tulowooza bwe tunaasirika naye nga nenkya ate ng'agamba mwina sirimu so tudde ku live eyo maama n'akutuma ekipapula nasaba kipapula oba ekigambo maama kyayitamu abantu ne bakiteekinga nasaba kipapula omuyimbi dimiyo nkutumiddeko nnyo nze nali njala kipapula kyabadde awujja mu video kubanga alimba nga njasaabulula bulimba nga kimanyi ali mukabadekulamusizza olaba tulina omukulu ono mumanyi bamuyitaani toswawo muyawedde sani mama kati ekipapula bakikuwa ekipapula kyebagezi okunona twagenda nitula naye netumwengeginga era kyobola byaggwa like mukugenda walononye ekipapula omuntu aleeyo ayagala okumanya byaggwa bitya kipapula bakikuwa nokitwalira maama we yakyabako yawulira atya twalaba akafaananyi k'omukyalo omu nga ali mu gomesi ng'azirise ne bateekawo wali eri mbu maama after receiving the results mamange mukyala n'agenda emulago mamange mukyala ategeera bye teyabirina mbambi yagumyanga mutabani n'amugamba bijja kuggwa gwe siri kato yaŋŋaananga vidiyo nemugamba ne munnange eno media you see you come out and speak once and keep quiet. This is a girl that has been speaking for days and we've not done anything, but she's not giving up because what she wants is us to go out. Ebintu olaba okusinkana makiri n'ebyo byegambe byaliwo mu November bino byabaddewo mu Gwakusatu nga ne bwe tunaasirika ne mu Gwekumi ajja kuddamu mpaka ng'afunye engagement ye kyali afa. She wanted to come on the table with us. So ekipapula mama yakifuna bulungi n'embubi abantu ne bagala kumanya kipapula ekyo yakifuna maama ekipapula sitegera kipapula ki mpozi woze ekiddako gukenyine gwe wakisaba maama abantu ekipapula wakisangawo ku mmeeza sitegera kipapula kyogera woze ekibuzo ekiddako ndowooza so abantu baagala okumanya mu live eyo muwajja ne mumuwa ne muntu abamu bagamba mwamuwamba mugenda muntu osako obuzibu abantu babuvunaanyizibwa so omwamujja omwagendawo twagenda mami Fati tuli bantu bavunaanyizibwa Ssebunya ensonga lwaki omwana oyo mu bantu bonna gogamba tewali obayayi waneddeira mu bantu bonna yanoonyayo era ffe nga ffe tuyinza okubeera nga zanna kaseera somalisire ngamba nfudde seeka wange wampombo restaurant bagenda omuteekako anagi omwana yakankanya kola amawulire ensi yonna ogamba kati kanesonyweko ki ku Facebook ngendeko ku YouTube so webyaggwa ate mweyongerayo ne mukwatagana naye mugendako ku kalanchi ku kasapa mukwano gwange live nga muli mu buliri mukola live mu buliri sigirabanga keeya temwali mu buliri mwali live buliri mutera kuba live sigiranga sikola nkola live naye so omuntu akwewuunya nti omuntu eyakutuusaako eyakukosa obulamu kuba ekintu kyekutaako si kyakuvaawo leero oba nkya kyemmanyi bingi byewaluuzinga olwa vidiyo eyo kyemmanyi mikwano egimu gyakwesanaku olwa vidiyo eyo abantu bangi bakubonamu trust naye tebakyasobola ku trust nga olwa vidiyo eyo cause omuntu wavaayo n'agamba nti oyo mulwadde newoogenda mu ddwaliro nowookota kasa kimuyingira mu bwongo omuntu oyo kyemanya kati mulimu abantu nga tosobola kumwa ku kyoliddeko n'akirya kijja kitera okuba nga mukyakwatagana nnyo ate omuntu waato buli muntu asuubira nti bagenda kwawukana nnyo bulemu amuwe distance bamwesaleko naye gwe okyakwatagana nnyo naye apu mulumaku nagiteeka ku mumwagwo najja nagirumako mwekwata awo like omuntu aliyo yeebuuza kiva kuki pozi ng'oggyeko abatamanyi naye abamanyi bakimanyi ndi muvubuka mugezigezi I see
disaster and I see how I can make it an opportunity. Nalaba nga tetukyalina kyakuzza omukisa tulina ekyabaawo tulina kifuula mukisa tulabe tukikozeseza tutya, and I came up with what is going on, I think, to make everything neutral. So twabaddeko kona yena alga nti omulimu yaguluzinga babitegeerako kituufu nkimanyi kati abeera bw'ati abeerawo bw'abanga bw'aŋŋamba nti nno njagalayo ddiramu 2 nogenzi mwawe banziinamu n'abalala omuntu abeera awantu ajja baganda be kati olaba ffe eno gye tuli oyo ye muganda wange kubanga nemba nina muganda wange owaddala gwe nava naye mu lubuto e Uganda bwe nafuna ekizibu ekiro siyajja okunyamba abeerawo just no abeerawo naye yeetaagamu okondoza kuyamba ate nange siimiridde bulungi because mbadde mbyakukyusa mirimu yakugamba visa nga tezifuluma buyambi ki bwasinga okufa tugabe nti kasita afuna omulimu ogw'okukola I think yeetaaga okukola, that's it. Obuyambi bw'omunaku mulimu kukola kukola yeetaaga okukola. So omuntu ayinza oba mu Dubai muno nga alinawo akalimu konna akataliiko commission musabire ku mukyala wo sorry mukwano gwe mukubire ku mulango omuntu ali yatulaba bakiwuliddira omaze okwogera ayinayo kyayinza omuyamba. You see, there are so many people here abajja ku simu kati olaba neyo kesi bwe yabeerawo obimanyi SB4 abantu bangi bajja mu inbox yange, nze inbox yange eya TikTok eri open lwakuba nti no sobola chattinga naawe okujjako nga maze okuacceptinga bwe ndaba video message yo ngeri worth okuddibwamu njiddamu. Abantu bangi bagamba Sani nange nja kunyamba nange abantu bonna tebalaba bintu mu ngeri yemu abantu balaba Sani nange oba inayo opportunity naye ali relevant ye kubanga ye yavayo n'ayogera mu bantu waliwo bangi abeetaaga waliwo bangi abali obwino osinga ye naye ye yavayo n'ayogera so asobola okubeera nga alinako kyayinza omuyamba mu ngeri y'okukola sigamba nti gokwate sente zo z'opatikanidde ozimuwe naye oba osobola omuwa omulimu ye ne yeekolera kubanga omuntu alina lyakontuyoze osobola omuterako message ku namba ye nyinza oba kati sigiina bulungi naye nsobola okuwa eyange tujja kitako screen yo namba ya Maclean Juliet Nakalema abba tutusawo gye tuteereko kaawo so akasembayo gwobeera naye mukola naye video mukwano kuba kukama mukwano gwe mukolaba okuko omulaba otya mulwadde oba yali ayagala kubayisamu just gaali but naye kati kiri crystal clear nti yali ayagala relevance kiri crystal clear yali ayagala relevance naye kyenyiza okuwaako ku mbeera ze mukozi tayogera nnyo musirise kikulimitinga okubeera nga omumanyi ekigenza ewala si muntu abigambo bingi okujjako nga atadde kamera mu maaso gaawo namwonya n'omwewonya okubanga asuuva mu bigambo naye nga omazeeko naye yagamba ayagala kubeera mukongozi w'amafiina nga watabula eddagala ngaye bwe kamera yamudda mu maaso naye nga jasino namulabako ku mulimu wabadde akolera kuba ebiseera byali akyakola mpaka bosi we yalaba vidiyo ne bamuyimiriza ku mulimu gy'abadde akola naye nga mukozi ensonga lwaki nange olanalwana nnyo kireme kuntuukako ekyo wano abantu bawano munange ku sirimu tebasaaga bwe bituuka ku mulimu eyo omulimu gwagwedde wate nga emirimu kati omulimu ngunoonyereza omwaka nga mulamba nga gyendi Nkooye eyo nga baganya okunkuza ngufunye ate nguluzinge mu wiiki emu ensonga lwaki nali nina okubeera nga bino ebirala byonna mawulire makadde waliyawo oba tewalya naye kasita mbeera nga ensi ekimanyi sirina siriimu nga nkiri alinze empewo kuba naye bamugamba bosi wave akola evidiyo eraga nti talina kawuka kaleeta mukenenya n'agikola naye bosi we ndowooza yayagala abantu baleme kutya restaurant era teyamuzzaayo bosi we yali muyindi naye ate abaffe owange bazungu walaba video gyokedda ku channel gyokwatira neyotalenko okunoona ate obulamu bwo n'olwozinga omulimu anyway tutera okubagamba ku SB4 nti before nga tunaba kwogera kigambo kyonna before nga tunaba kutekinga any action sooka okirowoozeeko nnyo otule wansi okirowoozeeko oti ngenda kukola kino ekintu naye kiki outcomes ki ekigenda okuva mu kintu kino kyengenda okukola tubeere beegendereza nga twogera ebigambo ebimu twagala nnyo likes twagala nnyo views naddala ku TikTok okwo before nga tunakola video ya TikTok kiro kirowoozeeko nnyo tumanye nti video eno wengikola beegenda
okutuukako kiki kye bagenda okulowooza tobeere bakalaba ng'obwana bw'omusota. Nze muzzukulu wa Kabajja Sun.Ug waliwo bakabalo lwawo okwogera ebyamagezi naye kale kanjogere kino kyokka buli muntu ali eyo ng'oyita mu mbeera enzibu giyigiremu yiga ogikozesezza otya okubeera ng'omukisa. Ife mu biseera ebyo twamanya baani bannaffe abantu bakuterangako message obadde tosuubira bagamba bannayeguma nga walaba n'obulwadde naye kati mira ku ddagala bambi ye nga amanyi bituufu kati nga lwakyogera n'obukuta nagamba naye mira ku ddagala ne wabaawo bwe wadde olowooza nti banno bannange nga ne bamubuuza Sun.Ug naye nakulaba otambula naye mwalira ku sowaani y'emu ansoga nedda bajjaga nalira ku sowaani y'emu nga alina ebbwakoomwa nange fooko twayiga ensi. So kati omanyi mikwano gyo? Omanya mikwano gyo, yigira mu buyigizi tolwana. Yigira mu buyigizi na ofunyemu otya ekibadde ng'ekizinga ekikuli mu kifuula omukisa. Kubanga ife we kyatusanga si we kyatuleka tumanyikiddwa okusinga we twali tumanyikiddwa. Waliwo n'emikisa mingi abantu bangi bajja ne batugamba lulinga ofunayo omuyimbi omu oba mu myezi ng'ebiri nagamba yakonkolera ku challenge ya lwimba luno nakwaya emitwalo 2 ne kati ebintu bijja kyenyiza okugamba ebintu bijja lwakuba munange mbiri ab'omu nange kati kuba sikyalina makintomu waako golabye yagambyeko nti asula enjala tyagaye nti ekyokulya kifu ebizibu byalina binene ebitasobola yatumidde olulenzi lwe lulwawo lugoggofu lulina obuviiri tulwakwambala obunu n'ebisapatu angamba oba lulenzi kyolwo ani akudizayininze? Omwami wange olulenzi lugogofu luddugavu lumpi lwambala ebinu. Anyway, SB4 Media olunaku lwaleero tubadde tusizidde wano ku Mpombo Restaurant tuli Dubai Deira. Osobola okujja munange gwali mu Dubai muno ali mu bitundu ebiriraanye Dubai n'owulira kamere akaffe akawali Uganda kave Uganda n'olya ettooke nga linyige n'olya ku kinyeebwa kasitoba nga oli mu Dubai oyinza okuba nga otya okugjako mu Dubai ng'ogamba emmere naagiryawa ebintu ebyo bye balya nze sibitegeera nedda solution eri emu era Mr. Hasani yabasalira dda amagezi Hasani Deluxe wamu ne Ajati ojja buzi wano eno kasito tuka ku naifu police okukirako bukirizibwa oti ekizimbe bakita Montreal Hotel wojja nobeera nga tewelira kamere oyinza okuba mu Dubai nga tumanyi Mpombo weeri kasito tuka bwoti ku Baniyasi bannayuganda bajjudde waawo omugabo bagambi ngenda ku Mpombo Restaurant ne kantumire ku maama wange tumbireko agumidde omukyala ndagire Agnes kwagala nnyo pressure zamu kwatamula mu gomesi ya bulaka nga pressure mukubye oyo ya mu Nigeria naye maama wange tayambala gomesi mama wange mune nkwagala nnyo mbadde wakujja kulya naawe East eno naye munaye nakyusa omulimu kati bakisobola kumpeerawo vacation naye nga nkyaku nkwagala nnyo kyenyiza okugamba ne Kajoni bambi yankubirako ku ssimu nga twegumyagumya nangamba muganda oli bulungi ne mugamba owange ngonkeberako nnyo ndi mukazi wo naye nga munaye nkwagala nnyo ne Kajoni nangamba nkoze ne mubuuza obadde munene yabeerawo Kalevu Jefu Kalevu ali sefu nze yangambye nze ndi sefu ani atali sefu ani atali sefu anyway nedda sokolindeko nga nedda nagalenze nkuuma ebyama SB4 ogenda kumpa ku sente eno kaadi teryagiina nga tali sefu sinagamba ko olweterere kaadi sinakigamba lwaki ogenda Kalevu ali sefu nze siri sefu ye yangambye ye teyali nze ndi sefu Zedi sefu ndemona aleta muhozi nga yakafuna obukulembeze nanteekako emmondo ku mutwe tojja salya SB4 Media Tuggussa Enssonga ziwa and Sons batuteekamu akasente basanga ku mukwana akeri bakuleetera ebintu ebiri mu original ate nga kwa delivery paka ku mulyango tugendeko mu kalango kano tuvaayo mumbeerere bulungi mweraba amatumu ganjazike kabawala bashevinga nga mujja mutulabeko wenane wekolokota nnyini akabumba kwolwo akapalo yambala akapya abambi bayombye mubanga ebisaanyi obuviiri obumera bubafumita busiiwa nosiiwa bubanga akamyu era nze kyenteesa afunye makirumbirawo
you interested in upgrading your sleeping and bathing experience? Then Ziwa & Sons is the right spot for you. We sell blankets, bed sheets, duvet covers, bed covers, mattress protectors, mosquito nets, wardrobe, all closets, towels, bathrobes, pillows, traveling pillows, cushions, shoe rack, dyeing rack, and ironing boards. Buy all your favorite products online with comfort from your office and workplace, home, hostel at a go from our website www.ziwaandsons.com and have it delivered to your doorstep. Call us on 0705 364 749. Ziwa & Sons, where comfort and luxury is a pleasure. Tuggussa Enssonga.